nenga baro mbusoga ndi mumanyo obuyinza webuli oba dani abantu bajukira bwende bakati mubusoga muno mwino okumanya obuyinza webuli ewatali kwekubira ludda oba wagirani oba wagirani manyo obuyinza mubusoga ani nanyini buyinza muno politikale era naamenyira abantu bakati akulembedde waggulu awo ye Rebecca alitwala Kadaga minister w'ensonga eza East Africa era first deputy prime minister kati ye munene obusoga muno era ensonga zonna za politics n'enkulaakulana development zirina kuba zeetololera ku oyo kati oba omunyooma oba omuzalawa kati ensonga zonna zitambulira ku ki sebo ddaani bwe nabuulira abantu ebintu ebyo waliwo ekyali ewantu n'ensirika twagenze okumaliriza nga n'emikolo gye baali bategese gwe baali basuubira okujja teyajja kubanga guli gwali gwa kusoomooza nti oli akoze omukolo kati naffe katukole kwali kusoomooza era ekyakigira okubeera kukyali kigira kuba kibi nnyo naye ebyo bintu sijja biyingiramu nnyo munda naye ngaapa bitegedde mubitegedde naye kati nakubiddeko omulimu kati okkiriza kye bayita amaanyi baagenda okumaliriza ng'omukulu alina okuba ku ttoopu teyajja baasindika muto nnyo ku oyo so kitegeeza nti tuve mu ntalo tulina okubanga mulina okuba bamukwatagana gwe tosobola akeera nkya n'ogamba nti ogenda kulumba omuntu kw'omubeesi ye ogimusuuze that's what people don't know nti gwe ogenda kuva eri gy'oli ojja olwanisa omuntu mu homebase ye yakuleke kubanga the issue is not omuntu akuzi that's not the issue is development nti if someone has worked so much for your area that is the most important thing people want service delivery baagala buweereza so NNC yakirwanire ndoza mbere clear about this abantu mulina okutegeera nti eno ensi yakirwanire temulowooza nti ensi eri awo yakusaaga kyomuwala wonaakutta obuyinza tayagala buta kubanga yakimanyi n'ayagala omusuuza nayagamba nja bukusuuza kati bwe musuula nti mu nsi eno eyekirwanire mulinayo abammwe ab'amaanyi mubeeyambise ate temuddira ate kujja kubalwanisa kubanga oyinza okulwana omuntu wali ojja mumusobola ajja kubakusuule wansi ajja kukubisa ne gw'okutte so ekintu ekyabantu jagalabaki bakimanye bakitegeere kubanga tewali muntu agenda kukkiriza kuleeta jjogo mu constituency ye kyoba ne pulezidenti Museveni tomulabawa tasobola kukkiriza ne bwoba oyagala otya kubanga ye alaba nti obuyinza yabwagala njala kuba nannyini bwo so nze mbagamba mmwe abampuliriza okuva ne leero eno ensi yakirwanire you don't get power bwati ku silver plate no ekyo mukimanye oba mukikkiriza oba mukigaana obuyinza tomala gabufuna abantu bakubba enkebete kyovula buli alimba kayimba baaliwa baaliwa don't joke with these people nti olya muntu alina constituency ye yafuna obulu obusukka mitwalo ekkumi gw'ojje mu constituency ye omuzanyireko ajja kubba engala byakutwale ng'olitolinnya so murespecting ebintu bino nti president Museveni yakukkirize akuwa obuyinza bwati otambule ogende otya kyovuna bazi mbadde ngamba oludaani nga nvuddeyo eyo bye mbadde mbagamba ye weya powerlize ekyo abasogo bamukyagala tulimukyagala you should know weya powerlize bali aba West Nile bamanyi Moses ali they know weya powerlize kati bakimanyi eri mu Buganda tosobola kwogera kabaka wa Buganda Ssaabasajja n'omwogerako nagenda okuradio nvayonengeera nemirwana eri don't abuse my kabaka I attack you there and then. Kubanga ffe waffe mu Buganda kabaka munene. Bobi Wine wakubiri. Totunyumiza. Kubanga kati mu Buganda kati Bobi Wine. Ate Bobi Wine tomugatta kabaka. Bobi Wine kepangira kabaka nga tukubengala
Kati umuze. Kati uyo munene. Elimu banyankole toza nyisa musivi. Obama muisi zamu batiwa batia gubagala. So chene bagambe nusaidi zamu indi. Rebecca nituwa la kadaga. Eno mbusoga wama wagabati mwagala. Politically wamani. That's why you have to know where your power lies. Then bani abalaba jawa wamani. Doza na jiongela kama duwabi tegira. Sijia bigi ndawala. Neo gamba tuzani sakasule Lumumba. Tumuzani isa wamani. So tuzani isa gundi ono yani. Babala. Gundi yani. Babala. Babala anda mili. Nachiba gambe chintu chino. Nachiba somisa mchitegere mutia. Mubitegere bino uti mili babala anda. Doka. Doka babala. Munene. So ekibi tu bino mbimanye. Mubitegere temubiza nyiramu. So abantu bano mubusoga mba wechitibu. Temunda mkuluwa. Ebina politics ni muna yombe nuli kumina munaana. Okulonda kwa bili abili mukaga. Kati kubude muno mbusoga mwina ani ageno baru anirida. Bwe muna zala wababu mwe, busoga genda kugua. Zemba buli. Chino za choke genjoge ya Luganda. I'm telling you the truth, ndi iba kubira. Bwe muna zani senso nga dinamuli mdizanira mwe. Mnoza kilitu yangu. Ebintu bida kujia. Bako mtibusoga liwa. Huka gundi ya liwa bargaining power liwa. Yes, people have differences. Ejo so achiji yao buli mtu wa ina differences. Chokula wanzeli sede ambagamba. Siso wala kuogela kumama kadaga. Neso ogela kumumba. Ejo njaga munete gerizi. Siso wala kuogela. Neso ogela kugundi. Kubaba na anda. Doka. Kwa doka mneni. Ye minister wa presidency. Lero ama uli ya galero. Madenga itamu. Kanga shome mudu zoom. Ama uli ya galero. Minister binabandia kwa mitegiri. Kwa saga kwa radio kwa mitegiri. Mitajile kwa Facebook ya. The Criminal Investigation Directorate. Banabano onyeleza kumisangu. Of the police has summoned Eise. Eyali minister wa presidency. Esta ambayo. Okumubu uzaka na akatano. Kumubi. Owe sente, ezayigwana print, Uganda Printing and Publication Corporation. Chitakeza, juwa, onaba mani ga doka. Gazeti ya Uganda, biyari mbujinza, katimune wa mwisi. Mbayo Esther. So, kati don't joke with the power. Don't joke, ono nakati ya ministrezo, ayuna ya bituwala. Doka. So temuza nisa power. Abaso gamba gamba temuza nisa power. Temukili zanga. Buyinza badu kamu. Abe butaleja wali mkubwana. Tibaina butaleja. Teina wadne minister. Omunene wawe kati yegundi. Dombo. Butaleja. Enomba isiguni. Mkubwano guangoyo. Mkubwano chikachaba mwenye. Uwele James Java. Butaleja is crying. Banangi kwa nifunye yo minister. But Busoga. Tweyambise. Mwe mbana wa poko. Abagali entalo. Mwe yambise abantu wa wemba gambi. Echitwe chichicha numa kumutima. Nebo muna banchi zemu. It hurts me. I feel betrayed. I feel bad. Bwende banga abantu. Aba muba jerango kubanga huu gireba vuma abantu wa. Yes. Buli mtu wa inetano ni mune. Musimo tuwata ina antalu. Nange nene antalu nibe nina na huu. But kasatu tu ukwa service delivery of weleza. Ania leto omugati kumeza. Walame parliament ilero. Walame chiyu mparlament. Okay. Ati mwakatani kukuchira. Echa parliament mwakatani kukuchira. Mujia kudaba. Eyo parliament ilero. Mujia kuhuli ya parliament. Mujia kuhuli ya parliament ilero. Mugano ganti. Mbana ino ye parliament ya Uganda. Kumange chibaya gara. Judiciary chiri yoka tikubude muna wata nshoka. So, bwema mucha ina akabiliti kamu. Umo biliti wa mbusatu muna. Temukiliza mbibiliti wa kuzikira. Mbwe yambisa. Enensi baganda bangaba soga bampuliliza. Kati ya chiruanile. Muntuchi mchitundu chamu. Asoro kutula. Na yogere nsonga izibaruma.
mumasu ndibanange abasoka balina okufuna ebyuma ebyuma balina okubifuna muleke sente mubaso ani gumina agenda obyogere abasoka balina okufuna emirimu ani agenda obyogere nze manyi mbyogera kati ngakyali mulamu era mwabaana bato mu recording ebibuuzo njagala muzize obutambi buno obanga nvudde mu nsi omusajja yali muganda alina ebigambo yayogera ku radio byali bwe biti bamoze mwamukuba ne mumusuula bamoze bamukuba ne bamusuula wansi bamukuba basoga bano bamoze bamoze ne mukuba bamoze mulwaki muli ajja ku mapu mumukuba kiva eginda pak kazibwepepa babaletedde ekkolero wano nze sogera ku bantu bambusoga nze njogera ku bakulembeze mu busoga ebyuma yakookowa nabyogere byali bizibu nenjogera ku kyagundi wano kukyekirinamumanvira kyogera nenjogera ku ddwaliro eryayigere okuba wano bakuba kezaala nga kezaala balwana eddwaliro lijja wano mu busoga bajjayo n'ag'ombuto nze mbabuuliddemu abavubuka abaagala politics nga mulina obuyinza simanyi muli ba MP mulekeraawo entalo ez'ekisiru nze mbalinzi nsaba bulamu bokka ngenda kubateekako olutalo mu myaka egijja esatu mu paalamenti nze kasana ama nkyalina omukka ogussa nja bba ku bapakalasi mulekeraawo those stupid words concentrate on service delivery abantu bagenda babuuza nti mwaliwa kyova labanze njaganya akayimba ka kamiliyoni baaliwa abakubendere nze NBS nsula ku mutima saagala NBS egwe saagala ensula ku mutima kubanga ne radio girwaniridde naliwo ng'etandika era nze alwanise NBS lwana naye This is more of something that has made me. NBS has made me. So I don't want to be part of the people who want to pull down NBS. We have to make sure that NBS is on the top all the time. That's why I sleep. I don't even sleep. I plan for this radio. I plan for my show. You get it? So gokiriza mwe chintu cha mwe chigwe mutia abasajja bali ku munyago nze kanchi babulije ku radio abasajja bali ku munyago omunyago gwa mwani agenda kuba tulusiza muzamu ani agenda kutusa omunyago gwa mwe bali mulutabala bajja bateka musindi mwe kubira abantu bamwe musigale zero butalijja tewali ajogerera busiya tewali ajogerera ekyo ekintu banne mutemuddamu nakyogera nako bwe tuba tulina entalo zaffe zikome wano naye bwekituuka kukyagala busoga mukyuse mwatuka okwagala busoga nze abantu babulijjo sibalinako buzibu naye ndi kubakulembeze busoga should be first you can fight those stupid wars but busoga should be first nze kyovola ono igeme kyemwagalira onale bwigeme bw'aba ayogera ku development ajagala nnyo development yajagala nnyo so you should focus on development abavubuka bafunye batya emirimu amalwaliro gaffe tugakoze tutya enguudo zaffe tuzikoze tutya amasannyalaze by the kyebakutika tandisa okumwagala kyebakutika mangi eri kyebakutika yes the way she's doing her politics. She's doing very, very well. Manjeri chibabutika. Nakwade tiki. So let's focus on people. Nenga la bagenda zikuba. Bagenda basura mkandu. Mudemu tukari idewa. Kati waliwe bijia bu parliament ye. Bigi endo kusura abantu mkandu. Oja kuhuli. Waliwe bijia bu parliament. Bagenda bilieta. Neze Kambala hiri re. Mugenda kuhuli yengala jwezi gendo kubwa mbili ya bili mukaga. Bagenda kube yengala biulali.
kubanga ensonge singa obukuru ya muntu wa wansi ate abantu bamala okubakozesa mukaluluka mwete mbalaba badduka abantu ba bulijjo ne musigala nabo eddoboozi lyabadde lifudde naye kati nakomyewo kankomye wano yenze musajja wa Kabaka Lubowa Kyemba mukoddomi w'abasoga sigenda sikogga ever challenge but never equal nazimba mbusoga muno abaana bange busoga abakazi benazala mbasoga kati wendi ensonga za busoga sisagiramu ayi Lubowa Kyemba kyogera mu busoga njako gera mu Luganda abaana bange banayogera busoga kubanga ndugezaako limunema nendu kube endobo nendu kola ki nekola bi pako musoga mwe nga mujja tuwe mura kubanga mmwira eguni mwisa tembati tembati yati mwenjogera mu Luganda mu Luganda muduke wano gezaako tulabe so nze ekyobugagga kyengendo okukuwa busoga mwongo nienda kujja kubuli abantu kitufu enensi kankiddemu abasajja bali mu munyago nkiddemu n'ogusemba enensi abasajja bali ku munyago bantu batono nnyo abasobola okyogera ekyo kakati mweyambisa abantu bamu bagende banyage kyebanyagayo ekyo nakyo kigwe gundi anyaze lugudu leeta olugudu byakunyaga nze mbabuulira bintu byalaali byakunyaga kubanga bano abaana amanyi muzeeyi agenda bakimanyi tasalina myaka abiri nga yafuga eggwanga lino bwe nakiba omukati kakyogere mwalaali kati mumbusoga alimu mugenda munyage musika engudo muzireke wamu musika amasanyalaze mugongere wamu musika amalwali mugaletere wamu mulete ebyuma mubimaleyo mama kadaga musike ebyuma mbirete mbusoga mu mama lumumba musike nama munyage ate muve mu byokuddana banatulaba batya ani abagamba abasajja banyagulula bagaba Range Rover kamili unafu kamili nga kavuka akato mwe muli eno bino ensi yakirwanire temukkiriza ffe twabategedde tubamanyi yigeme Samusoni nabeeta mukama wange wogwira mu ddiiru yonna ginyage muzirete mujinja mujinyaalo mugundi muisi mulete wano yigeme musike mulete wano ekyo nkyogedde ate simenyawo ensi yakirwanire waliwo kyenji mumanja kati abagala tubali tumumisinga oba kibaddengawa mbadde nimulwadde eddoboozi naye kati lyakomyewo ate ensaza kanzigye.